oluzzi olutabudde abalokole n'abasemize lwazimbibwa ku Mugga Mayanja oguwanuuzibwa nti gwazaalibwa muntu nga gusangibwa ku kyalo Katale Mayanja mu ggombolola Makindye Ssaabagabo basuse mu lukiiko olwatuuzibwa ku luzzi bwennyini nga lwetabiddwamu poliisi ekibi ky'abalokole wamu n'abatuuze abantu ab'enjawulo bawadde ensonga lwaki badde baagala basamize bagobe ku luzzi abantu badde bakyerimbikamu kikoleramu ensonga ekitali nki tukoyo okutusamirira ku luzzi n'amazzi gagenda kkaliro olw'okuba bo basamira bagenda bavewo basamize batwalo amazzi omusanku omukazi n'aba ng'akwata amazzi agayisa mukwawa ayisa n'omubisanu nga bawanda n'okuwanda nengamba naye gana amazzi getunywa baali bawadde ensonga emu ne babagamba temusulawo naye musigale nga mukola ki nga mukolera kuba kuva dda nadda babawo obudde obudde butuuke bagende naye so kibayingirira kati ng'olukiiko oluwedde ekibinja ky'abantu balumbye abasamizi gyade bekumye mu mbuga gyade bazimba ku mabbali g'oluzzi abalokole batandise okukolayo amafumo mu ttaka n'okwasa ensumbi ezibadde mu busaka nga bewaleekanira waggulu nga bawoza kimu nti faya abasamizi abamululabye olutalo nga lulinnyika ndaggwe okukwatamu ebyanguwa ne badduka n'enguuza be ng'abantu abolekeza olube omu ku basamizi aganya okutiriya n'asigalawo okulandirira emmandwa era tuse n'okugalamira wansi n'abalagira eyita omusajja mukube ku kiboko balabe alaye balemiddeko kwe kusika efumu n'abalagira abewamukwatako era bonna ne besika okutandika okwensiga ebisongovu n'abalokole omusamizi ono ategeeza nti balina bulabe bonna wabula abandi bajja ku luzzi luno okusobola okutereeza ennono yaalwo bwe tetukkiriziganya na muntu teekawo ssabo tetukkiriziganya na muntu kusala nsolo tetukkiriziganya na muntu kusala mbuzi omusumbi yadumidde ekibinja ky'okuba basamize alambuludde lwaki basizeewo okola olutalo ku basamize ekifo nga bakizinzeeko basaddaakirawo bagafudde maka batandise n'okwebaka ku bakazi awo bintu bibadde bibinye ebibadde mu kifo ekyo ataadumira poliisi e Kajjansi yali mukiza asabye abasamizi okulagananga nabo obuyinza obutafuna bizibu bajje n'ebibogerako balipotiye ku poliisi babule ku bakulembeze ebikibi bagenda okukola mu kitundu ali kiza yakusakidde gulin ku Lwabukedde TV.